mudwaliro mwati wale bajiraga ndwadde zo bukaba ndwadde yo bukaba kati omusawo ngogenda ojanju no tyamba zingogenda mudwaliro kale banaye mujje mu abalwadde abali buto wanu babala wali abendwadde zo gwadi kati nojja mukuru wogera sel doctor kati yogera mangu tubate tuina budde ogwali tosembera nyo tosembera nyani nchi yogera mchibi mchibi onaye alita munyo oyinani yake abili cheche kulu yogera yogera sine mpango lira mapi yogera nyo priye enzi ko kuzibye nemu kyaso alinda ha bagaba tikaje ngamba mubuze Gwani wega ni wega wega tubega ofawa Gwani tambala tambala chachikuruma chachikuruma bradechi nku nku abo mwendo zo mwabe ndwede zo mukaba twabagabye wani mwaba osa abantu bonna bali wani osanga olabosanga omuntu mukigundi ogenze mali mukiyigo nomusanga nga alina obulwadde sawa lidako sinek obuze bwa musawo kudaleri za kimwe namuli anasoma ngombe yisima ya alwa nzono mze yego olusaz yes okay kwato ja ogera genda wali bakwenda ga nyanza musawo ani bula nze Njaso baba adulida wetuka ko abesinda mutuka. Nda mutuka ko. Ah Ismayali. Abade wa wala kayito rudde. Okay. Ani abe. Ani abe. Ngo alikatwa nika. Enziko kutunde.